SSENTEBE w'akakiiko ka Paalamenti akalondoola ensimbi y'omuwiwo omusolo mu bitongole bya gavumenti omujja Muhammad Muwanga Kivumbi aweze okufaafaagana n'abantu abeezibika ensimbi y'omuwiwo omusolo mu bitongole bya gavumenti ebigulirira ababaka okutuula ku mazima nga kw'otadde abakozi ba Paalamenti ku kakiiko kano abeefuula basemugayaavu. Nkola yaffe tujja kubeera fair, tujja kubeera benkanya, tujja kubeera b'amazima, tujja kubeera b'esimbu, tubajja kubaayo obulabbayi. Nolwekyo nsaba ekitongole naddala bye tugenda okulagana nabo bonna bajje nga bamanyi tukola kuzimba ggwanga nagenda mu maaso. Kivumbi okwogera bino abadde akwasibwa woofiisi ya SSENTEBE w'akakiiko akalondoola ensimbi y'omuwiwo omusolo mu bitongole bya gavumenti omujja. Kivumbi aweze okukola ekisoboka okulaba nga bannayuganda bafuna obuweereza obumala mu musolo gwe bawa n'okumalawo obubbi bw'ensimbi mu bitongole bya gavumenti. Kye tujja kateekamu omwe tujjemu stein naye nga n'ekyovu tukirinda nekikka ne tugendera ddala ku kiki ku kinyusi. Tusuubiza bannayuganda n'okubawa obweyamu n'abo abagenda okujja mu maaso g'akakiiko kano nti eno si kkooti era nti tugenda kujja wano tubateeke ku nninga ne bagenda kujja ffenna tulongoose emirimu naddala empeereza y'emirimu egikwatagana ku bannayuganda. Woofiisi eno emukwasiddwa abadde SSENTEBE Medard Lubega Sseggona nga ye yazze ku kya SSENTEBE w'akakiiko ka Kusase abasabye okukolera abantu n'omutima gumu obuteetiirira okuba bakusisinkana abantu ab'ebiti eby'enjawulo. Ffe ku ludda lwaffe twagala okukola omulimu omuyonjo. Nzikiriza nti ne bw'onoosanga ku ludda luno olwa NRM nga basinga obungi bajja kwetaaga omulimu omuyonjo kubanga guyamba ffenna ng'eggwanga. Ffe tetukola bya bufuzi ndowooza era kibabuulidde. Wabula mu kakiiko tujja kutereeza nsi. Omubaka Gureti Namugga nga ye mumyuka wa SSENTEBE w'akakiiko kano omujja naye asuubizza okukola obutaweera okulwanirira ensimbi y'omuwiwo omusolo ng'era baakufuba okulaba ng'akakiiko nga bannayuganda bafuna obwenkanya. I'm a lady of integrity and I know you will not find challenges with me. Obedi Lutale, Nericho Nakasi, Beba Kusakide Gwire, you know, Crowd KD TV.